Abafe nze uwaswa Emmanueli muli mutya mwebale nnyo gye mukwasaganya nsuubira muli bulungi mwebale kubeerayo nsuubira musibye bulungi nnyo yeah. Kakati ekisooka kya byonna katutandikireko ku nsonga ya Eddie Mutwe Nubian Li Netine Ed Bobianga timu yonna eyo ey'abannaffe aba NUP abanupu abavubuka aba bakwatibwa luli etwale kalangala bambi nga bawerekeddeko Kyagulanyi Ssentamu genda omukuyegera campaign ebiseera byemubijjukire abaana abo batwalibwa mu nkomyo batwalibwa mu nkomyo ne bavunaanibwa bitundu by'e Masaka eyo abamu baateebwa abalala poliisi yagaana okubata ate ne bakwasa kkooti y'amagye kkooti marshal era abaana abo buli bajja mu kkooti babazza ntegeddeko nti babasanga n'amasasi pieces nnya ate agenda kubeera n'ababyakwerinda mbu kati kyekibavunaanya kyovulaba bali mu makomera babaleese onaku lwaliro nga baagala kufuna beyiro beeyimirirwe badde waka wabula ekisobola okubeera ekyennaku nti abantu abaagenda mu makomera nga batambula baleeteddwa nga balwadde baleeteddwa nga bawonyegera bazze basituddwa era bwe batyo ne bagezaako okuteekamu okusaba kwabwe atugenza okumaliza court session yonna nga babasindise baddeyo ku nkomyo baddemu bakomewo ng'ennaku z'omwezi munaana that is next week ne bagenda okudda mu kkooti ekyemanyiro gyakola Monday basobole ate okubanga baddamu batobe n'omusango guno oba maybe basobole okubanga n'ensonga zaabwe eza baba wa bail so bwe gutyo beguli banonno babavunaana kubeera kusangibwa na byamagye mbu ate nga tebakkirizibwa kubeera nabyo z'ensonga ezo ezifaanana bwe zityo nga bwe ziri kale nno byebyo ebigenda maaso nze wasemanwe mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi.